Yes, Kuprajan Media, gwe na josinzira, okubanga esawa zino, kumukutu, ochagwe kumideko, mwatu nkugamba subscribinga, onyigena kade, osobolo kubanga update zona ezigenda maso mugwanga lyetu Uganda, ozifuna bolunji nyo. Yes, onaku olwalero, amaulide getukuletede, gigwa mukuru, amanyidwa nga Joe Biden. Omukulu ono, President wa America, chadachi, yavuddeyo n'ateekawo embeera eri jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Joe Biden yavuddeyo n'abanga agaana okwaniriza Museveni ku forum emu oba ku summit emu oba olukungaana olumu olwabadde oluli wali mu Washington DC. Olw'ensonga nti omukulu ye nga ye agamba nti Museveni tali legitimate president ow'eggwanga erya Uganda era ng'ate n'omukulu General Museveni si y'omu ku basajja abagoberera demokrasi. Ate nga olukungaana luno lwa demokrasi oba giyite Democracy Summit wali mu Washington DC. So USA chadachi president wayo Joe Biden yaganye okuyita president w'eggwanga erya Uganda esawa zino gwetugamba nti ye president oba muyite General Yoweri Tibuhabura Museveni. Ekintu ekyanyiziza ekitongole ekya Ministry of Foreign Affairs. Ekitongole kino kyavudde mu mbeera ne kigamba nti America egaana etya okuinvolvinga Uganda mu nsonga zino. Naye ng'ate bali reason gye bawa bagamba nti America nga yo wetunuulira Uganda, Uganda ewoza nti erimu kye bayita democracy oba demokrasia of which si kye kiri mu ggwanga lya Uganda. Uganda naddala eggwanga lino lifugibwa bamagye so si bantu. Mu mbeera eyo America yo nga yo ne erinnya kukya wakati negamba nti General Yoweri Tibuhabura Museveni n'eggwanga erya Uganda mwe temutawaana kusembera mu Washington DC kubanga temutambulira ku nnono ya demokrasi. Kale update zona nyingi zikyajja tujja kuba tukubuulira response eryawo Museveni ayogedde ki. Gwe wekumire ku mukutu likinga, commentinga era subscribinga osobola kubanga update zona ozifuna bulungi nnyo.